omuntu wamala okukwata Noah Mutwe yakwata Eddie Mutwe kati yakutte Noah Mutwe wakedde n'awandiika I did nothing to Eddie -- I am coming for that illiterate buffoon called Kabobi. Yes, I will abduct him so very soon. Ekisooka kyenjagala abducting. Ekisooka kyenjagala amanye. Abduction. Musango gwa Naggomola. Guli treasonable and guli punishable by death. Abduction. Yes. Ekyokubiri kyenjagala amanye. Bobi Wine. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mitembo is not a buffoon. And if we are to talk about buffoons, he might be the buffoon himself. Yes. Genda wano obuuze meaning of the word. What is the meaning of buffoon? Tulabe buffoon yani. Bile bintu byangu gwokwata buti essimu yo n'ogenda wano ku WhatsApp bwoti n'onoonya waliwo akantu kano akabulu kano koolaba kano n'okakwatamu n'ojja wano n'okagamba meaning buffoon. Meaning n'okaweereza kagenda tugamba buffoon is like a misspelling of variation of the word. Okay, chaga buffoon. A buffoon is someone who acts in a foolish or absurd way, often for entertainment purposes. The term can also imply someone who is clumsy and inept. In modern usage, buffoon might be used to describe someone who is clumsy or accident prone, foolish or silly, over the top or absurd. Kati ayakora ko yo mujjawa. Kati boteeka abantu babiri. Ono yawandiise tweet. Ne gwe yayogeddeko. Ebigambo ebyo bisinga ku describing ani. Mbosoka muntu ongalogalo bote munyaza sozi gyoli. Ekyokubiri. Oba ekyokusatu kati njogedde bibiri bisoose. Ekyokusatu. Bobi Wine is not an illiterate. Bobi Wine yasoma namala kesini y'omukaaga. Nafuna diploma mu music, dance and drama. Bitegede n'amalaawo n'agenda n'asoma degree mu mateeka, Bachelor of Laws. Ffe bannamateeka mu nsi yonna tetumanyiyo omuntu mulala yenna yasoma okujjako ffe. We are the land friends. Bobi Wine is a land friend. Kakati munnaffe ono MK atubuulire yasoma ki? Kuba jjajja nsomera tumanyiyo. Yave Kabojja ne bamukukusa ne bamutwala St Mary's ne bamukukusa ne bamutwala gye bamutwala ne bamukukusa ne bamutwala Sandhurst. Yasoma yo performance yeri ki? Yasoma yo ki? Mwami Muhoozi obukulembeze obwagala nnyo. Naye we are not fools. And God has never been stupid. Train away and he will never be stupid. Train away amugambo kola yayimire kolora agamba basaba libenguzi. Muzanyisa zeri omukambwa ajja. Yamanya ati kyali kyekyo. Ate ya muntu umerinnya. N'agamba nti yewe okuwolera eggwanga. Ne Muhoozi Avenger. Banna Uganda bawolera kochi. Kiki kitwakola kitaawo? Kitwabawadde. Kiki kitwakukola gwe ne family yo? Oli okuwolera eggwanga. Bino ebigambo byayogera tuleke kubitwala ng'ebyokusaaga. Ono Muhoozi tasaaga. Eddie Mutwe wamulabyeko. Omusajja gwe basiba ku mpingu ne bagimusiba ku mikono ebiri bwe bati. Ne bakwata empingu yennyini. Ne basikamu ne bawanika waggulu. Kati empingu buno obuuma ne bumusika. Ne bakwata siiru. Bana abasajja ze basibisa ku maduuka gaffe nga baggalawo. Ne bagisiba okugulu ne baguwanika eri. Ne bakwata ne siiru endala ne basiba kuno okugulu ne bakugaziya eri. Ne balyoka bakwata embooko ne baswanyula obusajja. Eriyo omuntu ategera ayinza okukola mu nekyo.